abakulia district ye Kayunga batunze ettaka lino kubukadde bibiri eri kampuni y'omuyindi erimireka ebikajjo n'okuzimba k'ekolera sukali lye batumye Kayunga Sugar. Ettaka lino eryatundiddwa kuliko yiko omutwalo mulamba era nga lisingiramu ebyalo 14 magombolo kuli Kayonza ne Kitimbwe Kayunga. Kansu ya district Kayunga era bakulira amatata gano era batunda bikibini byasibuka ku district twawulira nga bitandikidde nti mwagulwa. Abatuuze babaze ekiwandiiko kye baweereza Speaker wa Parliament Rebecca Litwala Kadaga era bakikwasiza omubaka mu Parliament w'essaza lye Bbale George Wilson Nsamba Kumama. Bw'oliba okiyisizaamu tujja kubeera naawe emirembe n'emirembe. Amiina. Abatuuze betwogeddeko nabo beraikirivu bagamba nti bamanyi waakudda kubanga ettaka lino lye bawangaliddeko nga n'abaaliguze tebamaze kubeebuuzaako. Kuno kwenfubukidde kwenkulidde era mpeereza eggwanga natandika okusomesa mwaka gwa 76 netuuka okukaddiwa netuuka ne ku pension kirina gye nnyinza kulaga li mbandagawa gye bayinza okuŋŋa nti okugenda ewamu era mu kulonda babaddewo nti mulonda naye nga ki mumala okulonda ettaka litwalibwa naye tulina essanyu lingi. Mu lukiiko olutudde mu katawuni k'enkokonjero mbaka Nsamba Kumama ategeeza ng'ekiwandiiko abatuuze kye bamukwasizza wagenda okukitwala mu Paalamenti. Paalamenti egenda kubayita omu ku omu atunnyonnyola ng'omunankaga olwaki kino kyakolebwa ng'abantu b'enkokonjero tebamu. Mwasenda mutya abantu bano ng'omugenda kwakulukusa mbayiwewa mu mugga gwawa mu nnyanja ki emugenda okulukusa abantu b'etwale ebi. Saulo wokulira yakusakidde guli lino kulabukedde TV.